It is the final channel, be in the know. Ngabuli joto bila oba wa updates ezenja uro. Okusinza kumale agata ambula Mugwanga, Uganda. Iranga mwole getuino naku uruwalero ganaku. Uruvanyo rukube iranga kachira vikachiri nyenkanda goba. Wabanchi itetia abantu basuse okuruwanira abasajja. Incident yeno. Jenja kalo baga mbaka mauli na kagafona. Na yenga chari uru wakuna. Ira omu Patricia Alinda yazikidwa olunaku olwaleero. Azikidwa olunaku olwaleero. Mabika kao tubale ne story ya Pretty Nicole naba wala abamu kubawo ngabo nabarwanira musajja ngabarwanira musajja byali ka kira na jera side eyo era ensonga zagwera ku police kawempe era ne kino nakyo bwe kyabadde akigambibwa nti ono Suzanne Kaitesi yaita kazinwe Patricia Alinda mwana muwala oyo mulungi gola bawo kati mugenzi eiye basimye namuyita naminvitinga bwatyo bwajja era ne kigambi bwanti aba aminvitinga ku apartment ku yali apangisa enyumba ezimanyiddwa ngeza Grace Grace enabweru apartment azindoza zibadde bapangisa ako ne kigambi bwa ono wa invitinga kazinwe abagalira mu nyumba ajikumako omuliro. Mutwaba amawulire ga abana bana abekuba abakyala bangi bewera nti 2023 mwaka gwa kuba era bangi bavaayo ne banenya nnyo Pretty Nicole nga bagamba omwana omuto oyo agamba mutakola atya ebikolwa ebyobwenzi naye ndowooza kati poliisi ekintu kino ekyobwenzi etandise kikwasa omukono ogw'ekyuma simanyi lwaki abakazi bafuuse so desperate omukazi akufiirako n'obuuza kyalwaniranga nakyo tokitegeera n'akwesibako abantu bategeera ddi nti n'omuntu oba omukooyi oba omukooyi oba oba oli mu competition ne munno abasajja tuli bangi wadde n'abakazi bangi n'abasajja tuli bangi kati oyokyeza family member wo nga bwe kigambibwa omusajja naye afudde omusajja ntegeddeko lya kajumba naye afudde gw'ogenda kumala obulamu mu kkomera togenda kufuna musajja oyo gw'obadde olwanira. What is the end result? Bw'omala okukikola ekyo okutte munno omukubya emiggo okutte munno omwokyeza okutte munno waliwo awo ebbanga eddanga asidi abantu bayokyebwa nnyo asidi nga balwanira ebyo ebintu era nga bakazi bebabikola paka gavument weyavayo ne leeta etteeka ku asidi abantu tetutegeera butegeezi oba okutegeera kwe kukendedde story njikola naye ya nnaku naye ng'ate ebyo ebitambula mu nsi yaffe Uganda tekirina kye kikugattako omuntu gw'oyekyeza oba gw'ofiirako tekitegeeza nti omwagala nnyo kiyinza okutegeeza nti oli desperate obadde tokyalinayo ssuubi lya kufuna mulala naye okumala ebbanga mu kkomera olw'okuba akola ebbuba eringi binsobedde naye nga weebityo ebiri weebityo ebiri amawulire gano gaaliwo ku lwakuna gaaliwo ku lwakuna poliisi yasooka ne treating embeera eno nga oba ndowooza ennyumba eyidde oba biki wabula ate investigations ez'enjawulo n'okusinziira okuva ku poliisi reports eziraga nti nno kye baali basuspecting ekya gaasi okubeera nga ye yayabika oba naabookya kiri ruled out oluvannyuma lwa fire brigade okuzuula nti nno gaasi yali intact naye waliwo story gy'okola n'ogamba bakati njogere ki nyumye ki ŋŋambe ki wabula endowooza yo gwali eyo ku the final channel tuwe ku ndowooza abakazi waki bafuuse so desperate abalina ssente n'abatalina abalungi n'ababi
abakazi bafuuse so desperate. Very, very desperate. Abasajja abanyirira. Twasigalayo batono. Bakabaka mwanga. Bakabaka mwanga twasigalayo batono. Nti oli alina kufiira ko bufiizi. Okugwejja kirizi. Yeah? Oli alina kufiira ko bufiizi. Okugwejja kirizi. What could be the problem? Wakati fena fena tumanyi nsonga kweva. Edanga bagamba omukazi. Omukazi bagamba alinga sente. No omusula mutoi ba muronda. Na ye story wojirabanga. Era ganti ono na family relative. Ya tebeleze boku. Wanga ya koze echiko rachino. Eche unyisa tebya janyo maulide. Sima nyo wa maulide ga Shira. Gabika. Oba ga Pretty Nicole na go Gabika. Ninga neno incident yaliyo. Mugwanga Uganda. Iranga wogena kumutimbaga nejimu ojaji sangako. Nekuda final channel unako uwalero kwetu jisiza. Gwe mpendo uoza yo. Kuchicholo uoze chini no kukorewa. Okuziza ebi korabino. Ebi sibuka kumukwano. Ebi sibuka kumukwano. Okube iranga abantu batande sokuwe kube migo. Abantu batande sokuwe yocha. Tujia kuli rante nasi diavudeyo. Tujia kuli lanobu temu. Ngabyo nabyo na bisubuka kumukwano. Simanyi ndabi kanzata tegira mukwano. Na yo mukwano kugendo kumaza emyaka mukomera. Kubakati ono main suspect Suzani polisi emukutte. Era ekina azuli bwanga yalina omukono gwonna. Kitegeeza omusajja tali damu kufuna. Aba agenze kugwa butemu. Aba agenze kugwa mada. Okuguba gwa life. Kati simanya obo omusajja gwe yali alwanira. Bwobayo ono gwe yayokyezza, simanyi oba wadde yagamba nti omuzimu kati guna janga ne gumuwa service. Temwe malanga munnyo kigenze wala. Omukwano gubeerawo, omukwano ne guggwaawo. The earlier you realize it, the better. Ti omukwano gwaliwo ne guggwaawo. So the earlier you realize nga, the better. N'ekirala, omukwano toguyiwaamu nnyo, toguyiwaamu bulamu. Omukwano toguyiwa mbulamu, abantu mbasisinkana bakulu, buli omu musisinkana, nga yatabala tabala, da entabala uze, abamunga bacha atabala no kutabala, temunabana kusara okufuka official married kugamba nti no nasazeewo. So, tewe mara munyo, twewe nnyo obudde obw'okukola, twewe nnyo obudde obw'okwe yagalanga fa abantu, ekyo ndoza kyekinzo okutaasa, ekisinga okuleeta obuzibu, ye desperate. Oina agambo wayo musajja abadde mpangisiza ka apartment tukuze waffe tuli mukasisira bwandeka wate na dawa amagezi ge amatono wali amagezi amatono obusiru bwo obutono na obusiru bwo obungi ne bumuweereza nti kubono kiboko omazo kuba omuntu kiboko oli kudduka dduko musajja tomulina ne gwokubye kati wewe budde ate uberanga butono nnyo. Obusiru bwonga buyitiridde obungi kinzo kuwa anti mutte. Naye nze kyemmanyi ku nsi teri yali asse muntu. Yena asigalanga aina aina. Kizibu nnyo. Kizibu nnyo. Kizibu nnyo. Sometimes you might be dealt. Ayinza okubeera dealt with traditionally. Abantu bagamba abantu tebeefiira. Sometimes omuntu ayinza okugamba, let's deal with you traditionally. Awe nkuzigirira nti nno. Gwewe na, ainevizi webye nja ulo, haji chivumbi. Haji kusomera kudua wetelezi. Hii, wetelezi. Tukida kwa haji chivumbi, habenga kusomera kudua wetelezi. Nyongelo kujukiza, biva organic. Biva organic, dukita senjobi haji anjabi sadagala liyabu toonde. Gwomuchara, gwomuami, kaweka pukolo jekali. Abachara wabira nakachaka akasanyusa. Mpuri abata yamba akasanyusa. Bida kufomu nga bao tataga ataga. Higinda ye wa bivu organic. Ewe nensongezo nsonga antono nyo azimala. Joli inkresura antandi bachileka. Buba kugamba anti munaye. Jangu chilingi kwa nono magaro wawo. Jangu olie ku fast foods. Jangu ole ku local dishes. Ibindu yonebi omulembe. Basangibwa maso ge chileka wawo. Just opposite shell. Aba joli inki we basangibwa wawo. So, genda yu wabenga basobola kuwa services zaabwe. Ezo mulembe. Ate kwa yagalo gende Canada. Nyongelo kujukizanti. Walu wanafa abate gese the Africa Canada International Convention on Human Rights Promotion 2023.
eliyo mu August nga 18 ne 19 bakugamba nti bakubire ku namba y'essimu eyo gy'olaba namba y'essimu ya WhatsApp link ezo zentadde wansi zitayipinge mu ssimu yo manye details okurigestaringa obona kyoyagala showcasinga then n'ekirala gwena ayagala ogende Canada yesobola okubeera ensonga ekuyamba okufuna visa kuba essimu omanye ebisingawo babenga basobola okutwala e Canada obenga osobola ogende Canada bw'otuukayo osobola okukola kyonna ky'oyagala abawagiddwa bannaffe the African Center for Refugees in Ontario, Canada, society eyo yetegese, yemu kubategese ekintu kino. So, batuukirire, namba y'essimu eyo okozesa WhatsApp. WhatsApp eyo ojja kumanya ebisingawo byonna. Obadde ku final channel be in the no. Sijja kusuka wano nako olwaleero, nsigala mbakubiriza nti omukwano tegukwemazanga. Kubanga oyinza okwemalamu ku mukwano n'omaliriza ddala nga mu butuufu tolina ky'ofunyeemu oba ng'ofunyeemu nnaku njereere oba ng'ofunyeemu ekikolimu ekitakulivaako ekitakulikuvaako obulamu bwo bwonna oba ng'emyaka gyo gyonna ogimaze mu kkomera lwa nsonga ya mukwano. So omukwano guno bagamba omukwano gunyuma eguba gutandika ate eguba gukoma gubaamu obulumire oba biki. So tetwemalamu nnyo lwa mukwano. Ndaba abaana abawala ddala batandise okuyiwawo ddala omubiri bali desperate nnyo. Beeranga maamawo. Sango munze sifumba na muntu naye ng'ewaabwe babazadde oba nga mukaaga mu bataata ab'enjawulo. Abaana abawala mutandike okubeera nga bannyammwe musobole okukula. It is the final channel be in the know. We out.